Wasizo tia omulunja mpuliriza wale kwe kumila ku PROJOURN Media TV gwe atanaba kusubscribe ngena maso. Ochikole mwangu nyonso wale okuongela ya maulega fe. Aga entertainment sakuna aga sports sigasange ku PROJOURN.com wali ama ulire. Amalunji atera ama nyuve nyo gota sanyo kulabikanga ogena maso. Mugana ange mwanyi naze. Osubwe nyongela okukakasa atera okuga mantino. Gena maso wekume kumanga munange. Omwaka ngabu ochimanyi nti tunatera okulabikanga tugukuba oluku mumutwe. Njaga loku kakasa atera okutegeza ntino. Robert Chagulanyi sentamu avude ku Facebook page ya nategeza ntinera. Aba sirikale bachari uwe bakubetumia au bayitirivu nyonyo. Nagina maso natera nategeza ni wankubate nga bali awo. Yachitegede konti omukulembeze we gwanga yewe likaguta Museveni. Yageze Kayunga na sobolo kulabika nti na te. Sisi nkana abantu bayo naye avude na kakasa. Nategeza ntino ne wankubate nga iya genze tuja kulabika nga ekisera chichi tuse echo kuvawo aja kuvayo kukulembeze kubanga munange enensi yo tekungula bwati wagenze maso nategeza omukulu no president we gwanga yewe likaguta Museveni sakona abantu be abagenda maso nokola ebintu ebifanagana ko webityo ne bamusibira ewe okuvira dala olunako olegulo actually okuvira dala ekire kya kesa olunako olegulo bamusibide ewe tatambula aliyeyo alinga omusibe alinga atali muna Uganda bwato bwategezeza na gama nti bagenda kulabikanga na tera bakola ekisoboka okulabanga obukulembeze bunene bwacha obweyagaliza bonga bwo buvako omukulu ono Robert Chagulanyi sentamu ategezeza nti oba watia oba butya bayina okulabikanga omukulu ono omukulembeze ogwanga yewe likaguta Museveni avako ku bukulembeze naye agambye ekisinga okumukwasena kukwe kulabika nti tasobola na kufuluma uwe kulabikanga abako jagenda oba abako yekolera ngomuntu ategeza na gamba abasirikale bayitirivu nnyonyo bachali ewuwe nokufuluma obufulumi kizibu nnyonyo tasobola kulabikanga natera afuna omweaganya asobola kulabikanga yeungula mukatuno nakolego tokutegeza twate tumaina kumanya oba jali kwanga teyavudeyo natutegeza nti na postinga nitusobola kulabika nti tutegera naye avudeyo nayogera nagamba nti abakulu bano bachali uwe bayitirivu nnyonyo okuzama naye agenda kulabikanga afuna engeri butya bwayinzo kulabika nga avayo asobola kulabika nti naye afuna edembere kubanga bakisusiza ate bayisiza we bali komye okulabika nga bamusibide owuwe kubanga yabadde alina kulabika nga eggulo agenda ko Kayunga asobola kulamisa Harriet akalunene bamulemesa kakati we kibanga kyaganye basobola kulabika nti natera abasirikale bano bavayo ewuwe kubanga ekigendererwa kyabwe kyawedde omukulu omukulembezi w'eggwanga yewe likaguta Museveni yamaze kulabika nga natera yesamudene n'agenda Kayunga naye ye Bobi Wine agambye ni wankubadde nga yagenze ne bamulemesa ye okulabikanga naye agendayo akubire munne akalulu tewaliwo mbera yo nayo na atete kyamulide naye ye kyamanyi nti obuwanguzi bwa Miss Harriet njakubanatira nkwongere mauli amala manji nnyo tova ku PROJOURN Media TV kanzije.